okutandikira mu ssaza kya Ddondo ebyokwerinda binywezeddwa e Namugongo nga poliisi eyiyembwa zaayo awamu n'ab'ebyokwerinda mu bungi okutangira ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka mu kiseera eky'okukuza olunaku lw'abajulizi. Omusasi waffe Musisi John yalina ebikira ku bino. Ebyokwerinda byongedde okubeera guluguru wano ku kiggwa eky'abajuliza Abakatoliki e Namugongo oluvannyuma lw'abasirikale ab'enjawulo okuleetebwa ne bayiibwa omuli abali mu bibombole by'amagye, ebya poliisi, ebya military SFC era nga bayitirivu wano n'emmotoka z'ebyokwerinda n'embwa zeetala okukamala nga bagenda bakebera kifo tenti ku tenti era okuyingira okutuukira ddala munda oyita mu geeti eziwererako ddala. Wano ku mulyango enkula ekyuseemu okuva ku ya bulijjo ebyuma biteeddwa kebero obuma bomu botuka munda no checking bwensawo embwa ne ziriwo n'ebyokwerinda ate ebitundu ebimu bikyaggaddwa olw'ebyokwerinda okugenda mu maaso nga abamu ku baliwo munda bagamba embeera ebakaluubiridde. Wabula abamu ku b'ebyokwerinda boogeddeko ne CBS FM bategeezezza nti bana bakyagaaniddwa okubaako ebifo eby'enjawulo gye baggaanibwa okugenda okulambula bakikoze lwa nsonga embwa zikyakeberayo n'obuma obukebera bomu okulaba nga tewaliwo byabulabe byonna byateereddwa mu bifo ebyo era bw'otuuka ku kifo kino kitoneddwa bulungi nnyo amatiribona ebiyitiriddwa eby'enjawulo biteereddwawo ebiraga abantu nti bali mu kifo kituufu kwegamba ekifo kyonna kinyiriddwa okufaako obufi nga n'abantu bayitirivu abakatuuka obudde buno. Kulwakinana 8:8 CBS FM Radio Bujajja munanda gwe Musejoni Namugongo. Nga tukyali mu ssaza kya Ddondo b'abasomesa b'ekereziya okuva emmende enkowe n'ekireka mu disitulikiti ey'ewakiso mu Busiro basabye abakristu bakozese olunaku olw'abajulizi okulwanyisa obulyake n'enguzi ebiri mu bitongole bya gavumenti ebitali bimu. Abasomesa bano abakulembeddwamu Manuel Ssenkungu, Charles Lwango ow'enkowe ne Francis Seguyo ow'ekireka basangiddwa nga balamaga ku basirika emunyonyo awattirwa Andereya Kaggwa ne basaba abakkiriza basabire ennyama kaga juddemu obutabanguko. Kereziya asooka yaggemaka kati mu maka wano we tutandikira okuteekateeka omwana oba okweteekateeka we twandibadde tulwanyisiza enguzi okusookera ddala abaana abato ne tubateekamu omutima ogwo ogw'obwesigwa okubeera babeesigwa kubanga omwana bw'ava buto nga mwesigwa era akimukuliramu kubanga kiba kiri mu musaayi ne bw'aba agenze mu kifo eky'obuvunaanyizibwa tasobola kumpanya. Mu baana baffe tubayigirize nti oba bakutumye ekintu beera mwerufu n'obubbi tusobola okubeera nga tubulwanyisa naddala ate mu maka ng'abasomesa gye tusibuka n'abakristu be tukulembera gye basibuka twandibadde tulwanyisa nnyo obulyake kubanga bingi nnyo bye tukola ebitatwala ggwanga lyaffe maaso naye nga bisibuka mu maka. Ate mu ssaza Buddu namuti kwa w'enkuba atonnye mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero aggweredde ku Balamazi abakunukkiriza mu lunaana ab'omu ssaza ly'ekereziya ery'e Masaka bano abalamaga nga boolekera e Namugongo. Omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebikira ku bino. Namuti kwa w'enkuba afudembye mu bitundu by'e Mawokota mu kiro ekikeesezza olwaleero aggweredde ku Balamazi abatambuza ebigere nga bano baasimbudde okuva ku lutikko y'ekitovu ku 9 ez'ekiro ekyakeseza olunaku lw'eggulo ku Sande nga batambuza bigere mu kulabaga okuna Batuse Namugongo gye basuubira okutuuka ku lw'okuna lwa wiiki eno nga 2 omwezi ogw'omukaaga. Ekibinja kino mu kusimbula okuva e Masaka babadde Abalamazi 72 wabula bwe batuuse Lukaya we baasiibye olunaku lw'eggulo bagenze okusimbulawo ku ssaawa nga 10:11 ez'olweggulo nga beegattiddwako abalamazi abalala nga kati ekibinja kyonna ekituuse emitala Maria ku kigo bali 8 nga muno mulimu abasaserdoti 15 abasisa b'e Bwanda 7 ab'ennalukolo nga bakolera mu ssaza ly'e Masaka 4 abagureyiri 2 babulaza b'ekiteredde 3 abasomesa ba katekisimu bangi ddala basaba Kristu ne bannabakristu n'abalala era ekire ky'enkuba ekibajjidde ddala ku jjali ya sitema okota kibakubidde ddala okutuuka emitala Maria gye batuuse wakati w'essaawa 9 mutumbi n'omwenda ez'ekiro era nga bowulirya bino bali mitala Maria naye nga bajonjo badde abala bati ntima olw'enkuba ebakubye ennyo ate nga tebajegamyeko. Okutuuka emitala Maria bakatambula kilomita 9.5. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Nga tukyali mu ssaza Buddu abakulembeze b'abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu bakukulumidde gavumenti ya kuno ku nteekateeka eya Parish Movement Model nga bagamba nti omutemwa gwe yateekamu ogw'ebitundu 3 ku buli 10 nti gugenda mu bavubuka bazirinze naye ng'ensimbi zino tezituuka. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu katuwe ebisingawo.
Kajumbi Franka ononga yesentebe wabavubuka mu district ye Kalungu ategezeza nti wa dente kateke ne ya parish development model etandise okunyikira mu district ye Kalungu ngemisomo ku program eno mu kiseera kino gikwajja chokanti ngabo abavubuka omutemwa gwa mu project eno tegutegerekeka ona ategezeza nti mukusoka baba subiza abakulu nti bagenda kufuna ensimbi ebitundu asatu ku buli 10 ku sente ziletebwa mu muluka chokati je biwunzikide nga tebitegerekeka Kajumbi Franka agamba nti ensimbi eza YLP government zewa abavubuka mu district yaziyimiriza ne baba gamba nti zitekedwa mu parish development model chokati ate mu program ene ya parish development model omutemwa guno teguina we gulabikira nti gugenda mu bavubuka bokka bwato sente bono Kajumbi Franka kwe kusaba government zewo sente za YLP abavubuka bekulakulanye mu kifo kyokubasindika mu parish development model jagamba nti omutemwa gwabwe teguina we gulabikira bulungi tegeza nti avuka tuchaina program eri main etugasa ekyono kishamu government tujisaba edemu eriwoze bulungi ku program eri ya soka ya youth livelihood program yali yamba avubuka buterevu wabachala boba barikidu mkisokula kulanira muzabwe ali nafu tuine ezaffe lumati mnaze mutongera mu budget yegwanga mutulekere zine ezaffe ze tuine zitwakunganya ku district zitugase ebya parish modo sente zili awu zichali ntono choka wadde guli bwe gutyo akulira enteekateekene ya parish development modo mu district ye Kalungu matofu honesty asabe banna Kalungu berabire bikadde bayingire parish development modo na gamba nti ku mulundi guno enteekateekeno egenda kujja banna Kalungu mu bwavu miaka 5 toya genda kubasigade mu Kalungu ngwa mwavu percentage yabavu egenda kubere reduce Kalungu nga district mu miaka 5 buli parish ye Kalungu egenda kube inako sako buli sako einamu milioni 417 na ye mukirize mugane parish development model ingide ko mu Kalungu mwerabire ebikadde nti moyo emyoga tejja akola nadi ziteza akola uwepo te yakola eno ye program egenda kutuja mu bwavu fwena tujwe tujikwatiremu tulabe nti Kalungu ekoze echi evuddeyo ne Uganda yonna kuruwa CBS radio yobu jaja nsubu gamu zafaru Kalungu Mubundu era musaza Buddu government erangiridde enkola ya technology egenda okukozesebwa mu district y'ebukomansimbi okulondoola abasomesa basse mugayaavu olonna abeebulankanya ku mirimu bagobwe omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali bukomansimbi omulambuzi wa masomero y'ebukomansimbi Mutebi Fred atugambye nti enkola eno yakozesebwa abakulu b'amasomero nga bayambibwako ye kennyini ng'omulambuzi w'amasomero wamu n'akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno ategeezezza nti woofiisi ezo zaakubeera nga ziraba butereevu omusomesa ennaku zaakoze n'ezo zaayosezza nga bakozesa ebyuma bikalimagezi atugambye nti abaana okugwa ebigezo kirimu omukono gw'abasomesa anti abasomesa bangi beebulankanya ku mirimu ne batamalaayo bye balina kusomesa bayizi gavumenti egenda kutuwa ebyuma buli somero lyonna erya gavumenti nga lirina ebyuma ng'omusomesa ebyuma bisobola okulaba nti wakoze oba tewakoze era njagala kukubiriza abakulu b'amasomero bonna benyigire mu nteekateeka y'okumanya engeri gye beeyambisaamu amasimu gano ge tumanyi nga seereza era twetaaga okutegeeza abasomesa abawulira nga tebasobola eggondera nkola eno bafulume mangu kubanga yobwe najja tejja kutaliza tulondoola omusomesa n'omwana engeri gy'asomesa engeri gy'asomesaamu n'omwana engeri gy'asomesaamu buli lunaku ate nga tekirondoola mulambuzi wa musomero yekka wabula ne mu ministry baba kirondoola bulungi ebyo ngo bitadde ku bali ombako omukyala wa district yeno Veronica Nanyondo addukiridde abayizi ku somero lya government erya senior erya St Joseph SS Butenga abagenda okutuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo ombako yo Veronica abawadde ebyuma ebikozesebwa mu kigezo ekya mafi era abayizi abasoba mu 10 okuli abasini ya 4 ne sini y'omukaaga bawadde ebintu ebyo ngabitise muyambiwe kula CBS FM eyobujajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndibukomansimbi ate musaza kyaggwa abakulira ebyobuwangwa n'ennono ku lukiiko lwa Ssekiboobo batandise kaweefube okutumbula ebyobuwangwa nga batandikira ku kuzuula ebifo byonna eby'ennono n'ebintu ebyebyafaayo musaza kyaggwe akulira ebyobuwangwa n'ennono mu kyaggwe Eric Patrick Ssekabembe asinzidde mu lukiiko olw'abatwala ebyobuwangwa okuva mu ggombola zonna ezikola kyaggwe nga lutudde ku kitebe ky'eggombola y'ekawuga n'agamba nti baagala bakulaakulanya ebifo bifuuke eby'ebyobulambuzi eby'omulembe olwo basobole okwongera ku nnyingiza saza kyaggwe n'ekitongole ky'ebyobulambuzi mu Bwakabaka bwa Buganda.
Na mpala we milimu joneji kolewa musaza chagwe Joseph Kabogoza. Asinzi demuluchi kono na sababu nabatu wale vyo wangwa nobu lambuzi musaza chagwe okukole da wambwe bana baba kutuka kupigendele duwabi abwe. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku saa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya basa.